وبركاته. ما تندو جناغا الله سبحانه وتعالى أتسينك نزام الجرنو غتوزي وكملا جانيرا ومواغلا وفي مكاد وفي قويا جلولا نبكاد وفي بنا أبينغا أبا أم زميرنبي يغلو كويبا زا بلي علي محذرينو نوكسينجي لدالا بلي ناهر فجاسو مي واتسابا الله أجيكيريزي ajongere ku minzani z'abakadde baffe bano. Nebaza ebigambo byonna ebyokubuulirira ebituusiddwako mu hadhara eno n'okwebaza omukulembeze waffe Supreme Mufti obubaka bw'awadde awamu n'abasheeka abafunye omukisa okubaako kye batuusa naddala omukulu wa daawa mwebale nnyo mwebalire ddala Allah abe nga atugasa n'ebyo bye musobodde okusomesa. Mukolo gwa kitiibwa basheefu mbadde bangi nnyo neera abasobodde okufuna omukisa bali omu oba babiri kizzaayo katambi bulijjo ke mbagamba mmwe nga baalimu kimuteekewo eddalasa irimu zammwe ziremenga kuddayo olemenga kunyiiga nti era bawagundi nze tebampadde ne bw'oba n'eddalasa yo ne tumanya nti buli zuhuri muzikiti fulani sheekhe gundi asomesa irimu yo naawe oba osobola okuba nga ogijjayo n'otanyiiga ate n'otaba mukodo okubanga fenna etugasa. Kye nsaba timubeeko nammwe kimufunza ensi ekutegeerera awo muzikiti gw'oba oliko nti omusajja oyo ali mwoyo awo abaako ne kutubaze n'eddalasa z'asomesa. Mpitiddwa kalabalaba w'omukolo guno ng'omugenyi omukulu. Mu mazima mu lujja luno siri mugenyi naye tulina oluganda luwanvu olutugatta n'ennyumba ya marehemu Chief Kazi Sabik Sheikh Kassim Mulumba ne seruganda ono n'abaana bonna n'okutwalira awamu tulina byafaayo biwanvu era onedda yali nnyo faafa wange okwamuyite seya wange naddala biseera eby'ekyenda twali tukwatagana nnyo ne mu 2002 nkaana z'abasiraamu bwe zizze gana ngono nga atunuza ndali nga simanya owaje atunudde atunudde eno atunudde erya kati ne tugenda nga buli omu ava ku munne naye nga si mu bubi naye kubanga embeera eriwo olina okumanyika wawoogwa abantu b'embaliga batuleetedde obuzibu tetukyayagala kulwanira mikolo tetukyayagala kubagana omuntu olina okumanyika n'ogamba nti nze ngweno amazeebu gange geego kati muganda wange ono yali awo nga tategeerekeka tumubuuza nti naye ti ate nkoma kijja ate kati bw'atyo ne tugenda nga twawukana. Nenjala nnyo okwebaza Haji Kamira. Haji Kamira alabika akoze kinene nnyo okutereza wheel alignment. Nina mukadde wange omu Allah amusaasire bamuyitanga Archbishop Nkoyoyo. Yanga nti nze omulimu gwenkoze kasooka mbeera mu nsi kumalamu mbaliga mu mmotoka. Yaliko makanika n'agamba nti naye bwe nagumala nintandika okutereeza emyoyo gy'abantu okugijjamu embaliga. Nemugamba ekyo tekisoboka. Naga nti kyekyo olaba omuntu agamba munnaddiini ate alina ebyawongo kati ezo ziba mbaliga. Agamba wa movement ate ayogera by'opposition. Agamba wa opposition akokuta ekiro n'aba movement. Kandi namugamba nga ono wheel alignment ebadde endeetera obuzibu nga simanyi. Naye paka lwe bankakasa tya emyaka kegigenze bolo joint ntereevu kati nenga nti alhamdulillah nja kujja era bwe najja luli ku mbaga nga waliwo abantu nula beebuuza nti naye onakimye ki wano naye nga mu mazima ono sahaba wange nnyo tuwangadde ebbanga ddene akokoka ke kaali kaleeseemu obuzibu. Naye mu kino njagadde abantu tegeeragane ku nsonga eno beera ne mukwano gwo lilla bwe mba mwawukanye lilla naye nze obuzibu ensinga okusanga bannanfuusi
mtu agenda na kwekuliranya ku ni anonya chagulo abale bafuse ba mukhabara akweteza ko kutwala bigamba aloza bwati aloza bwati mbaga nti obwa mukhabara muli mulungi niyo buzibu kuwayiriza atolala kuteka mbitaliwo nkoze sujudu lwaki uliriza byensaba mungu wange eriani yabikutumye abantu abo tubadde nabo era mulaba omuntu nze nga twawukanye nze siri musuubuzi toyinza kugamba nti ate omusajja namukubiddeyo omanya nti kati oyo alina embaliga ze tetukyakkiriziganya namuzize nti musajja si mustakiimu kati nsaba nnyo nti abantu tukkiriziganye bulungi yimirira otegeerekeke nti ndi wammamba wadde ab'emmamba bagira ne bakola crossover naye omuntu omanyike ekyo kijja tuyamba nnyo kubanga bomugumu bobanga ekyo kyokkiririzaamu kyogere tewali buzibu alla amanyi ne ky'olowooza eyakkola aga nti bw'oba osiraamu seyatula ate ng'asobola yo okumanya ky'olowooza kati bwe buzibu bwetusanze n'abantu akuliko ate atunula sayidi eri gwe nze ŋŋamba nti omanyi kolagana nange naye nze ndiweeri awo nze sirina buzibu sijja kuteekamu byange kubanga mmanyi tyoliba otyo naye obuzibu bwonna oninaanye ate olimba owulidde abantu abo bannaffe mutuleetedde ebizibu katituyisa mu ngero naye gye tunaddako mungu asaasire sheikh Nuhu Muzaata eyamaliranga ebizibu byange nagati buli mubaage nga nsanyalaza oba nga temuli mukusanyalaza naye kati engeri gy'ataliiwo akasonja keekwatiranga nange nkubaaga misana mu bantu nti oyo omulaba walayi munanfuusi oyo omulaba alimba tube nga tusobola okutambula naye njagala nnyo okwebaza sahaba okukola hafula eno naffena n'atuyita okusabira mukadde waffe omwagala waffe hajja tyodo twawangaala nnyo naddala nga tukyali baana bato muzeeyi yabeeranga nnyo emulago mu ddwaliro naye nga be basawo abaamubeerangako era ebbanga lyonna siddamu kukuuta mubbwa ebbanga lyonna noono we yatagaliranga nga hajjati ye hajjati marehemu ewaffe nga mwanjulukufu ng'ayita nammanju yonna yonna ne munne mukadde wange nga bakwatagana tusaba allah byonna ebyamusobako ng'omuntu abe nga abimusonywa era abe nga amumuza mirembe naye njala nnyo okwebaza oluggya lwonna olwa marehemu sheikh Mulumba olw'omulimu gwe bwakola okuzimba obusiraamu basajja bano baakola lilla bano abaana abaabwe esente bazeekolidde bwekolezi tebaagezaako kukwata mu nva mu maali z'abasiraamu ekyo tubawaako obujulizi nti nali musajja muto nga twakava mu ssomero sheikh n'azzaayo entebe naye wamusanganga nga atudde mu mmotoka ye ali mu bwomu nga talina nakyeyiraliikirira era nga tewali kyebamugamba tiyakoze kino oba kiri tusaba abantu batutegeere bulungi ti gye tuvudde abantu badde tumanyi ti ababeera mu ntebe baba batereevu buli lwatabe nga tali mutereevu tetujja kukwatagana neekola abakukkirizaamu bakukkirizeemu naffe abatakukkirizaamu titujja kujja lakum diinukum waliya diini njagalo bino tebakyalimu wakati biringa kuba hajjati ng'olina olubuto aiza olina oba tolina kyewakoze ekiro ekyo bizibu byo ne tesiti ye bagambye nti tolina kati naffe bwe tuli tuleme nnyo kusikangana malaka tuleme kukubagana tusobole okutambulira awamu obudde bugenze akasembayo kokka kwebaza mukulu wa ddaawa ebigambo byayogedde nange kwe njagala okutambulira mpunzike kugamba nti ddala hadithi eyo ng'omubaka bwe yajuwa nti mu bakadde oba abantu ani asinga abamaama emirundi esatu kwe njagala okutambulira nti bamuhadithini emirundi egyo esatu baagitematema ne bagamba nti lwaki maama asinga emirundi esatu ti ogusooka gyegyo emyezi omwenda gy'amala ng'akwetisse naaba nga abula otulo afuna ebbugumu gwegwe omulundi ogusooka ogwokubiri wabeerera mu zzaaliro bakuyita sempala nti hajjati agenze kuzaala notandika okulimba amanyi ngenda kiryalinga bino otya okugendayo maama abeerayo bwomu n'asobola okusumulukuka ku lw'obuyinza bwa mungu noba ng'omuntu ozaalibwa
ogwokusatu okuva mu buto ye yasula nga atudde kisajja kifuluuta mwana w'omutwala eri naye nga maama yafa abiina yakwata woyonoonye buli kimu n'okula yagenda mu ssomero babayita nti mugende mu parents day akutte iPad ate alabirako bifaananyi tasobola kugenda mu ssomero maama yagenda mu ssomero n'essaawa etuuka ate ey'okufumbirwa mungu akolimira abali azaamaani bisajja nebiga bino byaffe byabasajja gwedda sayidi eri naye ejiri gyonna tolina kyokoze omukadde yafa abiina kyekyo lwakiraga nti emirundi esatu egyo gyonna maama kyekimuleetera okubanga yasinga kwe kwagala okukubagiza sseruganda era n'okumwebaza okumanya nti ng'omukadde agenze kyokka ekibadde kisigaddewo okumukolera kubadde kusoma dduwa allah abe nga amusaasira n'ebigambo ebyo nsaba sebo samahat supreme mufti okkiriza ebigambo byange bikume wano mwenamwena tubeebaza okujja kwammwe efuuka ennunuzi eri omwagala waffe ono eri bakadde baffe banna kwebaza sebo supreme mufti okundaga abasajja babiri naye kyotategedde bombi mpangadde nabo ebbanga ddene mulangiro we kabendo tuwangadde nasomanga ne mutowe ebbanga lingi myaka gy'ekyenda ng'alina akamotoka nga malaya gaali tegannaba gazze kati mubukadde ne ajimagobo ono tusaala naye wali ewaffe mukayembe tavaawo naye olusaagira n'abulaabulamu naye nga musajja waawo naye webalire ddala n'okwebaza mwenna abasobodde okukwatirako supreme mufti ankakasiza nti bamuwadde emmotoka enzirusi naye njasaba agivuga nti todduka nnyo wadde enzirusi mufti tukyamwagala tetwagala bwagaza alwe mu traffic naye speedi bwebanzirusi salako genda mpolampola waliwo abatwalanga shiko wankayongo nembaga banemusaleeko ku speedi bweyakwatanga omuzindaalo nga mbuzi owaye naye ndooza tetukyadduka nimuga gwobeera mu mmotoka ate kakati obuzensi kati bano bomba buuliddewo seeka wange temumutwala ngaakaguddeyo yiriyiri tugende empola tujja kutuuka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.